aga Daily Monitor batugeza nti enteekateeka enzige ziteekateeka kudda. Banafa abayiga bageze ne basindika kati enzige ziteekateeka okudda. Mujukira enzige ezo mu 2022 sajja ya 1 enzige envubuka eziri abulikiramu natugamba nti atezinza n'okuzaala kwamba twaba kubunkenke bw'enzige mmwe kamba bulire ne batugambye nti ziteekateeka okudda tetumanyi. Oba zinadda wano biseera bya Christmas oba tuzirinde omwaka ogujja. Uganda enetaka mu ssente mmeka mu nsonga y'enzige byonna mubirindirire era kawamunya kagambye nti ha oyo music ngalabika okunyuma eri abo abalindiridde okwenogera ku nsimbi wano mu ggwanga lyattu Uganda. Tugende buterevu ku nsonga y'olunaku olwaleero. Ebyobufuzi mwaka mulamba ogwa 2023 bibaddemu obuwonvu n'obugga, mubaddemu ebiko, mubaddemu enkonge ate mubaddemu oboolyawo n'ebintu ebyewunyisizza abantu mu ngeri ey'enjawulo ku ludda oluvuganya ne gavumenti. Ninjaga tugende buterevu nga tutunulira ku ludda oluvuganya olunaku olwaleero nnyina mukadde wange Muhammad Kateregga ono Secretary General w'ekibiina ekya Jema ate era munna Bukoma Nsimbi abasinga obungi mwali mumanyi nga Secretary General nga Sentebe wa district ya Bukoma Nsimbi yesimba okujja wano Bukoma Nsimbi North naye natayitamu kati nga ye Secretary General w'ekibiina ekya Jema. Adamu mawulire wiikendi ewedde oluvannyuma lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu president w'ekibiina kya NUP okubaka ebigambo byayogera ng'ali ku mukutu gwa BBC ne bamwambalira ne bamuwandiikira ekiwandiiko ekyali public ensi yonna kye yategeera era kye yamanya ninga ebirimu ebisinga obungi byali bigenda maaso n'okubuuza ddala kiki ekyamutanudde okwogera ebigambo bo bye bagamba nti byadde byongera okuyisaamu amaaso ababaka ba Parliament ate oboolyawo n'abo abaali ku lusegere lw'okuleeta etteeka okuteketeka ku bisiyaga ate mu ngeri y'omu najjukira nti yali leeta ye president w'ekibiina kya Jema yeyakulemberamu enteekateeka eyo awo nno nga bano balina okuvaayo mbu babeeka ebigambo bye boogera okutangaza eggwanga. Nsanyusa okulaba ku BBS Terefayina eyaffe. Nange nsanyusa okubeera wano amakya ga leero kusooka nebaza Omukama Katonda abukeseza nga tuli balamu era ne mwebaza olw'ebyengera byatugabirira enkya n'eggulo. Njagala okwebaza BBS Terefayina olw'okutuwa omukisa guno okujja okubaako ne byetunyumyamu ne Bannayuganda ate nabo okumanya endowooza yaffe bwe tuyimiridde ku nsonga nga bwe zitambula mu ggwanga lyaffe ne mu nsi yonna. Weewaawo omwaka ogwa 2021 ekibiina ekya Jema ne NUP tebalina nnyo nteekateeka mpandiike naddala mu kukolagana mu by'obufuzi naye waalagibwawo ebintu ebikakasa nti ddala enkolagana yammwe nnungi okusinziira ne mu kifo kyammwe asisuubira nti baabateekako omuntu yenna owa NUP mu position naddala mukama waffe gy'ava eri president w'ekibiina gy'ava era nabigako abantu bajjukira bulungi nnyo nti mukukomawo kwe mu paalamenti eddima eddene lyakolebwa Robert Kyagulanyi Ssentamu mumukomyawo. Nwabawo n'enteekateeka ez'okwagala okwongera okwegatta ng'ebibiina ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti mwali mukadde waffe Besigye n'abalala. Enteekateeka yali ya United Forces of Change era nga balaga nti Jema muli mu nteekateeka eyo nti mwagala okukyusa obukulembeze naye muyina okukwataganira awamu. Tutambudde omwaka mulamba ka otusobola nga omwaka gugwako abamu bakiyitaputa nti mulabika mugenda musesetuka okuva ku nteekateeka eyo y'okwagala okukwataganira awamu ku ngeri gye mulumbyemu Robert Kyagulanyi Ssentamu mfu ky'okuwumbawumba oboolyawo naye mulabika mutabuse mugamba nti aa oba olugero lwetwambadde olw'opposition tuluyuzayuza ketuluyuze lugwewo tutambule bukunya ekiba kibe bwe kiri. Okusooka nziramu okwebaza okompyuta wano okujja okubaako ensonga z'entangaza era kye njagala okusookerako Bannayuganda bategeere nti enkolagana yaffe n'ebibiina ebivuganya gavumenti terina buzibu era ekyokubiri kye njagala Bannayuganda bategeere nti kya mazima nti Bobi Wine yali omu ku abo abaatuwagira e Bugiri niye ate si ye yali yekka. Ekituufu Bugiri twawagirwa abantu b'ebibiina bonna
n'abatali na kibiina okwawukanako ne FDC. Officially niyatinga nabe FDC bangi baliyo nga batuwagira okuleeta Asumani Basalirwa. Munafu onalaika nti yayatiikirira nnyo kubanga yayimbanga nnyo ku rally ngate okuyimba okwo kuleeta abantu nakukolaki. Sakuta yena. Yasoro bamu kubalala kubanga kuyimba kyokka. Bamugisha muntu baliyo. Abedi Bwanike yaliyo. Lead of opposition yaliyo. Namenyani nalikani. Ekyamusoro bya kuyimba. Kyekyamujjayo nnyo kumanyika. Kubanga buli platform gye twali tumwadde yakulemberanga ekisinde ekyo era n'ategereka bulungi. Kizibu okumugereganya ne jeno mugisha muntu yajanga nayogera edakika 5 7 nava ona agenda. Okimanye nti okuyimba kukwata abantu kumuki kumutwe kati naye njagala credit okujua buliya nache kiyatekamu. Era nibiwuliddeko ku mikutu egimu nga bagikozesa ng'ensonga nti swandi baddeffe ate kuwa ku butakkaanya na position ya pate kubanga eyoku fujitula bangu kuwagira ebisiyaga nti swandi baddeffe. Naye njaya okubategeeza nti buli kibiina kirina interest gikiteekeddwa okubeera nga kikuuma. Emu ku interest zitu taletamu jitafula position kwanga position yechuka ne interest techuka kanocho interest ya mu byobufuzi bya Uganda ekitwawula ku bibiina ebira ya morals kigambe kikwadagana n'empisa obuntu bulamu obwesimbu nga jema titwawukana nakyo era tukiremerako abantu abalina bo batategedde bonna ne baba tebategedde tusigala ku ekyo tukkiririzaamu. Kati kiriwo olwaleero ekiyinza okulaba nga kireesenga obutali bumativu eri abantu abamu yebbaluwa gye nawandiikira ekitiibwa Bobi Wine mu lwatu era ebbaluwa eyo nagiteekamu akawaira kalaga nti gena kubera ya lwatu kubanga mirundi mingi muganda wafu oyo tumwandiikidde ku bbaluwa eze kyama nga tugezaako okumulaga bitwandiba tutambulyako oba bitwandiba de bitugatta ennyo. Naye nga ebbaluwa ezo azisuula mu kasero taziddamu n'okuba nti kino kyali kya lwatu nnyo okusinga oba ebirala ng'ate kirina impact gye kiteeka ku baana baffe naddala abavubuka etuwooza nti tukiteeke mu lujjudde FK debate bannayuganda bakikubaganyeko ebirowoozo era bajjemu ekisinga okubeera ekirungi. Njawo kumwebaza okubeera clear ku kikyalowooza nekyakkiririzaamu olunaku lwajjo bwe yavuddeyo n'ayogera eri abamawulire. Nera njaku kutegeeza n'abakkiriza nga ye